Ku kyalo Nantabuulirwa mu ggombolola y'Esseeta mu disitulikiti y'e Mukono kwe kuli abeegumbulidde ogw'okutunda ettaka ate ne balemera ebyapa. Kino kivudde ku mugagga omu ng'amanyikiddwa nga Mwami Kyewalabye eyagula ettaka mu 2006 ku Mulangira Kimera, naye agamba ne gye buli eno tafunanga byapa bye. Civil proceeding etambula mu kkooti lwakuba eri slow. Criminal proceeding naye yafuna ruling ne bagamba nti kituufu nagula ettaka lwakuba baali tebasobola kusiba director omu wa Luwangula bagamba badirector bangi abakola transaction naye tebasobola kusibako omuntu omu. Police na waba mu police basooka ne bampaabira mu police nti trespassing ku ttaka lyabwe. Owa police nampita ne muwa document zonna nampa amagezi tigenda owaabe nengenda nempaaba ne bakola investigation ne ziggwa ne bawandika ne balwa ya DPP mu jjajjiraba era ne bagamba investigation ziwedde ettaka lyange era nandifunye ebyapa byange ne balagira landize empe ebyapa ne landize neega nti yagala court order. Mwami Patrick Mpaata nga ye chairman w'ekyalo kino akattiriza nga bannannyini ttaka lino bwe batali balambulukufu mu mirimu gyabwe era ng'awagira Mwami Kyewalabye okubanja ebyapa bye. Kino wano baatuwaawo nga BNFA kukolerawo demonstration ya miti. Naye nga bw'omanyi Uganda ate baatandika kusimba miti gyabwe gya kutunda. Era wano Kalitunsi ye yali asimbibwa tugenda okuwulira nga sorry kanzireko emabega katono Museveni bwajja nazzaayo naddiza abakulembeze b'ennono ebyabwe okubaddiza kitegeeza kubawa byapa byabwe. Zino zibadde enzibu nnyo okumala ebbanga ddene naye ekikulu kitulabamu nti mulimu abazibeeramu ate ne bajja baagala okuzeepena kati ne zireeta ziyingizaamu ab'ebyobufuzi ne ziyingizaamu abasirikale ne zifuukira ddala nzibu. N'abasirikale amasasi ne gajja kuno n'emmundu ennene ne zirabikira kuno. N'olwekyo ne tweraliikirira naffe abatuuze abaliraanye ekitundu kino ne tutandika okweraliikirira olw'ebintu ebibeerawo. Wabula n'abatuuze b'oku kyalo kino bagamba nti ettaka lino lyaviirako abantu bangi okufiirwa emmere yaabwe nga n'abakozi abamu tebaasasulwa nsimbi zaabwe ku mirimu gye baakolera omwami.